olw'ebikwekweto ebyayindidde ku mwalo gwe Ssenyondo mu ggombola y'ebuwama mu disitulikiti ye Mpigi mwe bakwatidde abavubi abasoba mu 10 abavubi bavuddeyo ne batendereza enkola eno egendereddwamu okutereeza ennyanja abavubi bagamba nti baludde nga batawaanyizibwa abavubi bannaabwe naddala ababeeyita bannantagambwako nga tebabaganya kuvuba newankubadde nga balina buli kisaanyizo ekibeetagisa okuvubira ku nnyanja ndi musanyufu nnyo gavumenti olw'okuggyayo enjala egende kwata ku basajja abadde beeyita abanene nga bakaweesa ensonga eyo kati bannaffe abagezezzaako okulwanyisa ekyo oba minisita gwe bataddeko aliko atuyambyeko ku ekyo kati tutandise okuleetamu essatu ennya Bano bagamba nti enkyukakyuka ez'enjawulo ezikoleddwa zaalongosezza omulimu gwabwe nga kati bali waddeko. Kubakwata embeera yakyukiddemu ddala si. Era twagala babakwate kubanga naffe tusobola okuba nga tukola nga tetufuna ssente. Gavumenti ebadde ngeri yatuvaako okusinziira ku nnyanja enkwata gye badde bagikwatamu. Nti fuwa mbuga tulinga balinga gavumenti badde yagiwa abakyala kimpadde abagitagula butaguzi kitegerekese nti ku mwalo guno kukolerako abavubi abasoba mu 3 nga kubano kubaddeko abateekedde ebikozesebwa wansi okuli amaato obutimba kubanga buli lwe bagendanga okuvuba nga bakwatibwa Mpigi bagifuula ya nvuba mbi baku ugenda okwogera n'oyogerako ku bafande wano wansi bakugamba nti amunefe oda ziva waggulu kufika tulumbe mwami kaija mu ofiisi ye tatufaako kati tuyina essuubi nti kebaleese afande masi ne tulanga bakutte kwaba banene abadde bagamba nti bakulira ku order from above katufune essuubi mu ye ne tuwona okubeera nga tutugunyizibwa obuvubu envuba embi ne tugwera mu makomera naye nga tugwera mu makomera olw'okuba nga tukola olw'okuba nga tukina gyatulya gye tufuna abavubi bagamba nti ebikwekweto ebiza ebikolebwa ku nnyanja gye bivuddeko biyambye nnyo okutereeza omulimu gwabwe naye kati tuyina essuubi okuva lwe bakyusiza ku komanda osanga tunafuna akalembere twayisizaako n'emikono mu maaso bwe tuti tulaba nti ennyanja tugenda gizzaawo nga bwe yali bwe tuli be balwanyizizi bannyanja era tugenda girwanirira ppaka tubadde mu kunyigirizibwa kunene nnyo olw'abo abadde bavubi nga bamukulu Kaweesi otuba ku maato ga Kaweesi tegakwatibwa n'abalala Sandra Nabagala ne Irene Mirembe BBS Terefayina Ageesigika amawulire gy'otobadde gw'okyalaba bwe tweyongerayo ate ye